bwe tuba nga tugezeseddwa n'okuba nti ezzadde likeereyeemu ekisooka tusigale ng'essuubi likyali waggulu kubanga ebbanga lye tunaamala ng'essuubi likyali waggulu ku myaka gyonna ku mbeera yonna mungu gy'akugezesezza nayo ojja kusigala ng'okyasaba Allah ate Allah alina obusobozi obukyusa mu mbeera eyo ebeera ekunyigiriza nabbi wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam mu mbeera eyo gye mumanyi nti yali ng'emyaka gitambudde amawulire ne gajja agasanyusa mukyala we Hajar kyagenda kubeera nti afuna ezzadde omukyala yagamba nga Qur'ani bwemwogerako mu surati Hud qalat ya wailata aalidu wa ana ajuz njagala otunulire ebigambo byaba abalondemu mu bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala omukyala bw'afuna amawulire nti ajja kufuna ezzadde naye kyamwewuunyisa yagamba nti aalidu wa ana ajuz kisoboka kijja mu magezi abaffe kisobola okuba nga kitegeerekeka okuba nti nzaala nga ndi mukadde kati kw'oyinza okweraba ng'oli myaka 4 myaka 5 ng'essuubi lyakugwamu dda naye ono omukyala yali atambuddeko myaka yagamba nti aalidu wa ana ajuz ddala nyinza okufuna ezzadde nga nze kennyini ndi mukadde ate waggulu w'obukadde bwange wahadha ba